ne khalifa tur rasul na yomu twalirem fatuma na yomu ito mwana wecho hasan ne husaini na oba ito abana becho nono ochogeranga maso go mushia noma nje muri koma kati bino bya bachi awala ukana aba oho mutekemu ku common sense ebimu mu bikole muchi mubigane nebikirizika mubikole chi mubikirize salamu alaykum Allahu akbar mwana wangu mpoko tujitu au chira bika kale akanyomero kano kazito muko nika jja kutegera bolabanga ngosike kitajja sagala okwate dibali yanko ko mungalo gugena ne chificho ukalekere banyini ko bajja kakola chi bajja bo bajja kakwata akali amagwa ike kama nyinchusa kabalekere njagala tutegere kigambo kino bituma lo kitegera tugende kubiddako Ekigambo tashbihu kitegeeza okufaananya. Okola ki? Bwe tuba tusoma Qur'an bahifuz bakimanyi aba Qur'an bagita mutashabihat. Muta? فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله تشبيه مجتقد نعم باكول good كاد تشبيه ابي مسيجنا بيواندي كتعريف زازو سيجنا زوجة رامل وارب نين جاكالا جس تتغيري تغامبو چنو نيبي جيند راكو آيه نيدكو تجو جي تغيرو برو انجي بولابا انغا كاكو يسيكو نغو كالي كيرابا نينيكو gwenja kuno nyengeri je nkuzza insha Allah nesi gambe ateruke kuteka ibirowoza tashbihu kitegeza okola ki okufananya al mushabbahu dunobola bango bituwandise المشبه به يكسطو حرف التشبيه ولا ولا ما يفاني كيجنزا كنا ميتشواري موه كاريكيرة يو يكوكنا تينا وجهه الشبه ebintu bino mungu bakusasira nobitegera bulungi aye neja kunyumira ero jaji tegera okuva ku ntobo yayo bebina akulema okutegera oja kusigala mukko na yatawo nga sikategedde ninjagala tubize mu lulimi olwaffe oluganda siri mulungi nnyo mu luganda naye tujja bitegera tashbihu kitegeeza kufaananya kola ki kufaananya Chiba chitegeza waliwe bintu bibiri. Waliwe bintu bibiri. Echimu tuchifananya chinacho. Ntakarekese? Echechikola chetukoze bachita chi kufananya tashbihu. Tulifana? Njagala mukirize naam ngadala naam. Waliwe bintu bimeka? Echimu tuchifananya chinacho. Echechukula chetukula bachita tashbihu kufana kufana ganya. Nina bawe chukula bilaku. Ndagala kubula gechintu ichirabika kudalanga chitigiri kika. Eno rangi chi? Ha. Ha, ate eno? Buru. Buru,
mukanyanti bulu aha ate eno bulu nayo chi bulu good bwe ngamba nti kano simanyi mu Luganda bakaita batya ekisimula obadasta nti akasimula kalinge ekitabo kalinge eki oba ekitabo kiringa akasimula mba mutuufu oba nedda waliwo abagamba nti mba muki mutuufu waliwo abagambe nti siba muki siba mutuufu abagambe nti siba mutuufu batuufu n'abagambe nti ndi mutuufu nabo batuufu kinagaragaze obudde bumu ikhtilafati tuzimalamu etutyo singa zina meka singa nkwata olubaawo luno nendusulika olaba meka mukaaga sibe kiri kati agamba nti mukaaga naye mutuufu n'agamba nti ziri mwenda naye muki naye waliwo asingako munno obuki mutuufu kati agambye nti nno ekitabo kino tekifaanana dasita mutuufu lwa nsonga teyategedde tuwafaananya muki wajihu shaba ekimu tukifaananya kinnaakyo waliwo ennyukuta ezigatta mu nfaananya ate waliwo ekibigatta kyogamba nti kino kifaanana kino mu kino mu kino kakati tuddemu tubuuze ekibuuzo ekitabo kino kiringa ekisiimuula kituufu ansa ntuufu oba si ntuufu abagamba nti ntuufu muwanike emikono ndabye kanyongero katereeza ekitabo kino kiringa dasita mukala kituufu si kituufu kati abagamba ni kituufu muwanike emikono olabye nti obudde obusinga ebitusumbwe bantegeera nanyinyonnyola ya kintu aha kakati buli wetufaananya ekintu ekimu nga tukifaananya ekiki ekirala kino kyetwagala okufaananya ekirala mu ekyo kyetwagala bifaanagane tulina okukakasa nti kiri kyetufaananya kirimu amaanyi mangi okusinga kino kyetufaananya oba ntegerekese kakati ssaawa eno bw'otunuulira dasita eno n'ekitabo kino bulwaliwo omungi kati nyina kugamba nti dasita oba ekitabo kiringa oba kifaanana dasita kubanga obungi bwa bbulu buli mu kino bwe ntegerekese obungi bwa bbulu buli muki buli mu dasita naye obudde obumu mba njagala okkirize nange nti okulaga amaanyi g'okufaanaganya nzirira kino kyenjagala kifaanane kiri nenkifuula neŋŋamba nti dasita eringa ekitabo awo mba njagala kulaga nti amaanyi ga bbulu mu kitabo mangi nnyo gakirako kusinga ki bwe ntyo bwe mba njogedde amaanyi agali mu bbulu nga bbulu ali mu kitabo mungi nnyo akirako ki aha nga bwe nagamba nti Haji Kaweesa alinga empologoma awo kitegeeza amaanyi g'empologoma ge mangi okusinga ki nyina ekifaananyi kyemulabyemu alinga empologomamu ntambula alinga empologomamu alinga empologomamu buzira kati nze mmanyi kyemufaananyiza ntagaragase kati abategerera okumpimpi tubanguyirizaako netumugamba alinga empologoma mu buzira n'otasumbukana nnyo na bwongo ononooze ebyo byotagalaki
Obantegera kase. Kati era abategera tasubula kubuuza nti manyi ki. Kati akikaweso sobola mugamba nti namba nya. Goreda aina ababiri. Ngowo kubiri ali mu rusubo. Era nogamba nti mumanyi geji ndi. Emyaka nawo giraba. Kati alinga empologoma muki abakoma okumpi tubanguyirizaako ne tugamba nti alinga empologoma mu buzira. Ntegera kase. Kati abayite wale nnyo bo ne tubalekerayo alinga empologoma. Kiba kitegeeza ate bo baba bagazi nnyo balina ebifaananyi bingi bye basika ne basika kino ne basika kino ne basika kiri. Baba bategeera ate biki? Bote tubakomeka kubanga obwongo bwabwe bugaziwa. Tudeyo? Kati awalau kana aba'uhum la yaqiluna shay'an wa la yahtadun. Bubaba nga nabubali basiru. Namu muba munaba fanana muchi. Namu amutakede lachi tufunudelu. Baliyo babanga bali basiru. Namu munaba fanana muchi. Wala yahtadun. Nobulunga mtebali balunga munaba fanana muchi. Mubusiru ne muchi. Ne mubuze. Kati la yahtadun Allah kulekeddawo emyaka na mingi. Bobo oli mugazi gaziwa. N'obusiru nabwo kola ki? Gaziwa. Gwe noonya buli kika kya busiru. Bw'omala kinoonya nga taatawo yakiri. Please. Gwe tokifaanana. Noonya buli kika kya bubuze. Kitaawo bw'abanga yali mu buze. Obubuze obwo tobukola ki? Tobufaanana. Waliwo asigaliddemukko. Sisubira. Nzirayo. Kati Allah akozesa nnyo tashbihi mu Qur'an. Era kagamba ku buli wona akawuliranga tashbihi tujja kagandawalizaayo. Era gye tunaakaddingana ojja kumalirizawo kategedde tashbihi kufaananya kimu ku ki? Nga waliwo ekibigatta mu nfaanana. Ekyo ekibigatta kye kibeera ekinyusi ky'okufaanaganya. Ntakalakase. Kino kye tufaananya bakiyita mushabba. Mushabbahum bihi kye kiri kye tufaananyizzaako kino. Harfu tashbihi wakati awo wabeera waka wakati lwa kagatta. Kino kye tufaananya ne kiri kye tufaananyizzaako. Kakati wajhu shabahi byebyo bye tuba twagala okulaga nti byonna bikola bitya? Bifaanagana. Naye kimanye nti bulijjo ky'ofaananya kiba amaanyi gaakyo gabeera matono okusinga ku kiri ky'ofaananyizzaako. Naye Allah atera okikola oba mu Luwarabu kitera okukolebwa nga n'oyogera nga kino ky'oyagala kifaanane ate okiwadde amaanyi mangi okusinga kiri ky'ofaananyaako. Oba oyagala kusika bwongo baba n'akola ki? Mu kifo ky'okugamba nti anta kal asadi olinga mpologoma n'agamba nti empologoma eringa gwe. Empologoma eringa gwe. Kitegeeza ku maanyi g'oyina okira ne kuki? Ne ku mpologoma. Ekulaba ekola ki? Omusajja bw'akugamba nti obubi bw'olina okutula endiga ku ttale. Abatakufaananyiza ekibe. Oli n'akugamba nti obubi bw'olina otomeza abantu enkonge. Nti omuntu mukudduka yeerabira nti alina ne by'atomera. Oli kikanga bwa kyennyini. Nababi ne sebabye bomukoze eki? Oba obayiseeko. Tashbihi mugitegedde?
kati na abaganda bajirina nafe mu njogera tujikola ki tujirina na ye tutunulira wano Allah subhanahu wa ta'ala gamba wa mathalu alladhina kafaru dukira bano babadde ko bagulubo nababadde bajemu nebifananyi byakuwadde byabuki byabujemu kati ndo munnange abasiramu bwe basoma kafaru mu Qur'ani bo balowooza ebiti bikwata ku byabakafiri era bo ne babeera mu comfort zone ntiye ne bwanabba Allah bwe yali ayogera sariko sarika tuze siri ebyabakafiri Allah bwe yayogera ku shiriki yagamba shiriki nze sikola shiriki wantegerekese Omuwarabu shiriki baba mukola mukolera mu lulimi kikoze wanji kati gobono bobero omuganda no mukolera mu luwarabu no bosira muse bali baba mukola mu luganda ba bashiriku gobo mukola mu luwarabu obole seko oli musirame Gotola bangako Bible ya Luwarabu. Ninange mu library njirine. Kati kafaru tuja chivunula injeno abo ekifananyi kyabo abajema. Tuyingire tuyingizemu gwe yaingira shahada ngoli mujemu tuyingizemu noli ayajikola ki? Eyajigana. Ntakara kasi wa mathalu alladhina kafaru munabo nobola sana nabo tumaze kati wiki ya kubiri tuli mukulasana nabantu tibannange mukirize Allah biyagamba ngatulasanye nabantu te Allah kugamba bannange abonobola sana nabo abo boyasira abo bo wolera Luganda abo bo wolera abo boyasikana nabo abo tehe ekifananyi kyabwe nno kimanyi tia chifana gana kobano kamathali ladhi kati today wana echifana ni chabo boyasikana nabo oba boyatika nabo oba bowowola nabo botunka nabo oba tekadde nti boyatika nabo echifana ni chabwe kati Allah yagala kufananya bani bano betuze twatika nabo abe chifananyi chabe chiringa kafu mujirabye kafu egatta betwagala okufanana kamathali ladhi chifanagana ko bano wa manga abaliwa alladhi yan'iqu na'aqa yan'iqu ay sawwata sawwata chitegeza kufulumya ddoboozi ng'eddoboozi lyofulumya lya mwanguka ate birimu zajirun zajir mu Luganda kiki okukanga barakallahu fiku lyeddoboozi sautun mutatabi' ddoboozi liddingana lya mwanguka ate ririmu okukola ki okukanga ofanaganako oyo ayasira ayatika awowolera nga kyawowolera la yasma'u nga tekisobola kuwulira illa du'aan okujjako kuyita wa huwa nida'u min qarib ngo du'a ngo mukowedde muyitidde kuki kumpi au wanidaan oba kumukowola
ngomuko wolera wala kati dua kamada kamada wanjisebo au au kuita kati ko wola kamada kamada u mukategedde kakati wanolo kuba tuli muziki tisagala bakanga ali kumutala mulala naye ndobozi liba dine mwawera mwawera kumuchalo mwebaze Allah nze nebaze Allah okumpangaza ko muchalo namwe mwesimye batu game mixa chenda muenda jiri wano ikati mu muyoleze eno fetu yoleje eri omusajja yatulanga yayimiriranga ku kasozi kumutala jindi nakaseta kati nze manyukeri yayimanga ekiteredde nga kowolo weka wezike naye nga mukowolera kuki era mwana wattu ne boogera emboozi nekwata akati ntakarakase ndowooza ekirenga bwe kyagaananga okutegeerekeka nga mukowola n'eddoboozi nga liyita mu mutala lijja lirumba emigga lijja lirumba emiti liyita mu bisenke liyita mu mpaka bwe limutuukako eyo ebeera nnida tebeera dduca kakati aya eno gitegeera obulungi njagadde olwaleero tugende n'ebigambo ebiri mu aya eno tufune n'ekifaananyi ekitandikirwako eky'okufaananya ekintu kuki ku kinnaakyo kati ekya bwe tunajja tugenda kutandika okugyamu ebinnonnogo ebinyusa ebirimu muli mu kufaananya mukitegedde katusooka tutunuulira amakulu g'ebigambo mufradatul kalimaat ebigambo ng'ebigambo ebiri amakulu g'ennyukuta zino wamathalo era wawu harufu atfu era mathalo ekifaananyi kyabo alladhiina abo kafaru tugambe tufune tutya abajeema tugamba abakafiiri kubanga n'abasiraamu mulimu abaki bajeemu kati umari wabba embizzi ya maama abasi n'agiguza n'agiteeka ku lyato lya swaibu ne bagikwatira ewa kamada oyo abeera mugonvu eryato lya swaibu ajibbe ye umaru bajibbe wa maama abasi ng'oyina owuliramu paulo ne peter wamathalu alladhina kafaru era ekifaananyi kyabo abaakola batya abajeema kamathali eyo kaafu tashbih kaafu gye tukozesa okufaananya kino ku kiri kamathali katulina ebifaananyi bimeka tulina ekifaananyi kyabano abajeema tulina n'ekifaananyi kyono gwe bagenda otugamba bibiri kifaananyi kuki ku kifaananyi abajeema nyo tubategedde kati ekifaananyi kyabano be baliwa ekifaananyi kyono Allah akulaga alladhi kiringa ekifaananyi kyoyo akola atya alladhi oyo akola atya amukuleetera gumiikiriza kalladhi kamathali lladhi era ekifaananyi kye kiringa ekyoyo ani lwaki togumiikiriza ngenda kukugamba naawe yanaiku ono akola atya yanaiku ayatika awoowoola ayita ayasira ebyo na bigambo okwasira oyinza obutakitegeera kwe kuyita omuntu n'eddoboozi ery'omwanguka ayasiikana kuyita okwakwasiikana
Achidamu. Saja yatika nensonga. Nenga kwa yatika na ye. Allah yagamba. Tiyagamba ati biman. Mugenderezi. Tiyagamba biman. Yagamba bima. Chitageza chaya sila na cho. Gheiru aakil. Abama nyuli waraba mukaise wo. Ma ne man. Kwa yatika na ye. Chaya tika na cho. Chiri mwebi ya ibita kula chi. Yandi gami antika mathali lathi yanaiku biman. Au biman abate geze za oyu aina kuchi. Mwawula ma ne ma man. Betuga manti ma hatha. Tugamba chino chichi. Atawa tuga manti man hatha. Mufunu akakatuna na mtu munima timu kamanyi man hadha ani ono kati bali Allah yakozesa ayasira bi ma chitegeza una wobola ne chaya chaya tikana cho tichitigira Allahu akbar okujjako ngo kutegera kwacho kuulira buulizi dobozi oba okukowolwa naye nga tekitegeera biki ebiri muki mudobozi biki ebiri mukowola tekitegeera nekyo kitegeera kimuntu waliwe dobozi likola ki mwana watu nebisenge bino bitegeera nti waliwe dobozi nebiri kwate nebiri kasukeri iko mujitegeere Na ye buze chisenga chino. Owange. Kul la ilaha illa Allah. Chigambe chitia. Bwechiba chikuyambi enyo. Chigenda kudizabi enyini biyo yogedi. Bobo yogedi. Atenga chiri kanyugabu chi. Chiri wandu labu wandu zi. Obante kire kika. Kakati njagala sketch fanenye okumala budde nga sikire embwa ebichi enyama oba kumala budde nga sikire enkoke ebinyebwa nebibise ebikola ki ebirya kati bakusange ngobona abona Nenku, olimu kwa sanku, sulo badechi. Ndimu kwa sanku, ogenda kukola chi, ngenda kusika binyebwa. Yeah. Oino mugenyi. Tia, ate nkuku zange. Mubita gero mwanita. Katiba kusango, olimu kwa sila, oyetika nembuzi. Ojigama nti mbuzi gwe tula awo ngenda kuletera omuddo nga tojukuba tokwata muggo buveri jangu ne mjangu ogambe ngabe ninga maji kawese wabuleda chikabiri tusale nodda munti yesebu kakati wuje ngabe ngambe aje kawese noje iliendi gayo ngoje ko zine zili eno tugamba zili ezili muki Mucharo, tetugamba zino. Tugamba zino. Ziri mucharo. Ezitambula nente, ezimale bibamba. Nkulujia. Nemugamba. Zetugamba ziri. Endigayo jigamba enti indiga gwe. Wanji sebo. Tula wansi. Yes sebo. Kamalo kulete biwata. Kale sebo ntude. Kati ya sila umutima Nagama ndi Nzen biarema Biayanga Mbe Nangwa Pepepe Wallahi nibukurutia Kamathali ladhi yanaiku بما لا يسمع إلا دعاء ونداء وبيرو كوولي چينتو يشتا سبولا كدزا أنسا مويچو
kyobuziza ekitasobola kuwa makulu gecho kyokisabye okujjako okuwulira obuwuliza eddoboozi nti waliwo eddoboozi eriyingidde mu matu naye litegeeza ki kuba kufuuyira ndiga mu ki mulere ntenazina Summun Summun Al-Asam Ladhi la yasma' As-Samam Yoyata kolachi Chigala Bukmun Kasiru Tayogera Umyun Muzibe Fahum la ya'qilun katuchigalire ddala tugambe nti abafaana nabwe batyo tibategeera manyika tekwogereka katwale nga bwengambe nti abafaanana bwe batyo batya nga bwomugamba kyomugambe tategeeramu okugjako eddoboozi Allah yakozesa ebintu bisatu liannahuma liannaha kubanga ebyo ebisatu assamu okuwulira kuno walbasaru n'okulaba wanutqu n'okwogera manfadhu lcaqli ebyo ebisatu lyekkubo erireetera omutima bye gulina okutegeera yensibuko y'okutegeera buli w'obeera nga towulira olina obukendeevu mu kutegeera kwo kubanga ebyandibadde bituula mu mutima gwo nga biyitidde mu kuwuliriza tojja bituukako buli w'obeera nga tolina maaso olina obukendeevu mu kutegeera kwo kubanga ebyandibadde bituuka gy'oli nga biyitira ku maaso olina by'otagenda kukola ki buli w'obeera nga tolina busobozi bwogera olina obukendeevu mu kutegeeraako anti ebyandibadde bituuka ku mutima gwo nga biyitira ku kwogera oba tojja bikola ki ntegerekesa kibala Allah agamba nti inna sam'a walbasara walfuada kullu ulaika kana anhu mas'ula byonna byakubuuzibwa fuada tagirekaayo Allah nagamba mu surati An-Nahli nagamba nti wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal